Wewa hukwaniri zako wenawe na tugoberia kumikutuja fe ya social media, digital platform ya Chabasa. Wewa tuogera kumikutunga YouTube channel ya Fe official, tuogera kumikutunga Facebook je streaming live, tuogera kumikutunga X, yalinga Twitter, Instagram, TikTok. Yonote kambute CBS FM UG. Nobangate otugoberera nze kanakulya RAJAB BOGERE sports KALASO eba program jitukuletera ku mitimbagano ku mikutu gya fe jimukwanira wala mbera ni Samson Seko okulabanga ate tujiteka teka okulabanga ate kutoka ko osinziro okutulaba tubebaza mwena abatulaba ebweruwe gwange mitala wa mayanje diaspora akadata ko tukebaza kimuteka ko ne mutugoberera tukya tunulira ebugumu eliye yongedde mu league ya Bungereza. Ye league echali open. League ezisinga nga bwezenzi bagamba zeyongedde okubanga ate zinaabuuka. Eye Germany basigazza kabonero kamubalangirire. Italy Inter Milan eringe ya kimala dda. Ufaransa PSG eringe ya kimala. Spain Madrid teri ayinza kumujjayo. So olaba nti Bungereza ye league echali competitive wetuogerera. Na ye abantu abasatu abakulembedde ekimeeza bonna bakyayina emikisa tewannabaawo ava ku kikopo okuleka kati gwe mu ndabayo gwayinza okusalawo nti Arsenal ekiwangula Man City ekiwangula Liverpool ekiwangula bati mu ndaba y'ebintu bonna bakyayina emikisa gyegimu wetukidonda ku lwaleero nabagamba koko ezimu kushoze twakule mabega ondoze yasemba nayo kuba twagendo jikolanga Arsenal ine mipira ebiri ejja Premier omwali ogwa Luton ne Brighton ngezaako Bayern Munich mugwa Champions League ne mbagamba Arsenal in fact Arsenal yali eva maliri ga Man City ngamagame nti senge wangule mipira ebiri jeina wejja Premier ne funa points mukaga ngatero zinze kijja jiyamba nnyo ekisoka ejja sigala ku ntiko y'ekimeza ekyo nakibagamba ereri kuntiko yechimeza jombi ya jiwangu de. Bulunji nyo. Lwachina chisimba kenye sira. Nti still, mufixture zomo mwari mwezi mkutimu. Ezaba tawa season yewedo kule mese chikopo. Kamaliri klabu ya Man City. Nga Man City yabakuwa season yewede. Mukuna webiachu kilo kuluzinga. Niwa mkwata amaliri. Kuno niwa gano bakuwa. Niwa bawa improvement mu performance. Bwebaze ku Brighton abajukira season yewedde Brighton zali ezimu ku timu ezali nyamukate kuluno bwa musanza amukubye 3 bwerere atenga amuchali de ku Brighton kumakaga Brighton olaba nti waliwo biro ozo mu kwagala mu neisa seno jipisa sinieno gamba nti chimwe nyo bwebuteteka ku pressure kule emberera uchimeza chino kubanga ateba mukuba bugobi bukulembera nga bukyali bakugoba n'otukotende walirwa n'okitane kiyika nga bwekyali season yewedde kuluno omulaba agitandika okujjamuko nga kigenderedde race ekyali tight mpira gitambudde bantu bali mipira mu ezitambula mbiko pepe n'ate ndokuza mukati mutu ebintu bwembiraba nga nkubye torch engeri jeine nyuta mu bikopo sengere to bi ngo mulundi gumu bulaha gola basi wa muzanyo bali bali ana ezisemba yo ntyo chaino mutendera kale bo sinzira no Jacob Bayern Munich mu legze biri eyo ku Emirates ne kwa Allianz Arena muandwa na avako ogenda kumutendera gwa semi final tetumanyi bani abagenze mu semi final eizo kubanga Manchester City yegenze nge kuye Madrid kitegezo hizo sambo omuntu akutegere nye waka aba kuongera jukira timu uleze sinka ne mirundi emenje nyo kuba ko patpa kabo Manchester United kuri nyemo pate yachi ya Liverpool amuje mu FA ya mukuba nyasatu mu Premier bakoze malire mipira jumbi ero aba no gwasembi Liverpool tiko ya chimeza so singa Arsenal kubulaya Jerry ekuba Bayern Munich ne kenda kudero gudako bwaba Man City ya isewo no sisinka no mungerezo omulala gwe wakuba mu first leg ya league nokola amaliri
mu second leg omufunye mu Champions League naye nga atotwa gosinzi de byonno byagala bwo musuze eno tomujira kubonera obune waka ne kubulayo na amujja ko nga defending champion ekyo kiba kibuzo kale Manchester City kasa wandula bobo kyabikirira ebibi ekibuzo nti ulowe yongera ku bulaya obwongo bweyongera okusigalanga bwawuddwamu olowooze wakolowooze bulaya tiwetaaga alwala kwe mipiira gi ate buli mupiira ogusambanga final wetuli olwalero katuli mu mipiira gya final Champions League wa knockout wa ewaka usula amaliri ogenze obanga akubiddwa ulabu wanguzi so wentu nulilide nenda wamo konti well baino so kukoze CHT wecho ntibali waka upira bagu wangule mkisa guba ina muko asero benjo gira ko Bayern Munich seno nje mulimu fia fakte inzo kuwa uya pede kurenti Bayern asigala mulunjo singa aseno kubulaya tutu nina vya afayo na as of now buto gira kuform Bayern mubi atenga asena sobolo koze somu kisogo gwa fomu yoku manga nunji na amujamu ni wankwa de pedigura musinga kwa tuze tubira wa zingazi zo tuko kusamba final nga samba ne Liverpool Liverpool wa mkube sipaze ita tukanga inabe ya kuba baliwa musinga pedigure Man City nyini mwebada wangule chikopo che China echichaso kedambia fabia UEFA Champions League yakubye bamukuba kabeja era omukubwa yakubye biba record champion Real Madrid Man City kuyaiso kumukuba okuwangula ekikopo ekyo. So waliwo pedigree zo kwekweka fomu nebo utikira ngo badola bikabulungi bayani alabise bubi era we simwera mukisanti ayinzo labiko bulungi kokolo okuba nti kabejja kubulayo okusinga Arsenal fomu temwe imirira balabise bubi nnyo bulaba baliva kusenengeri jiba wangu deke ekikopo as of now ne ligi tenagwa points 16 nyingi nnyo baliva kusenisa musinga bamukuye mipira ebiri back to back nga jiruzinga Dortmund yabali najja kwa katimu akechalo nakakulembera 2-0 nekaguchima nekamukuba 3-2 ai yemuko timu ezitebe nyo ere 10 de Arsenal kuntiko echimeza nti asinga Liverpool e goals 10 wadebeka nakano bubonero kati bobo ina timu etebe nyama golo gena sinka na Bayern Munich ngemukubizi ubyayo kisenge teina era tuze tujiraba tupo mekano wabawo wo lero gundi so inconsistency backline yawe eba ku yo che kugambi ya kulembede bili nolo kwanti baine bituli bingi mu backline akatimu kasodo kati sigala kutimya Arsenal etebe nyo esinkana timu etebwa timu etali ku mutinde esinkana eri ku mutinde bani abasigaza kimwe kimwe yimirira byafayo pedigree biba hizo kubutikira kati asede kibuzo ekiriwo ntikale bwa weyimbye mukoze so mu yan omu fomu omukuba ku Emirates oka ya mu tournament yenu ngo ojiwangulire mu first leg ngategenda sigala 50-50 kusigala kutu uyanyi kutu uyanya ngogeze kwa Rianza Arena chengamba chechino asene sobolo kuba golo 3 kubwerere ebenge funa munti mu second leg eri Germany already ogendo musajje subiri weddemu yetaga golo nya ziba nyingi ngatomutebyemu nenga ate tukimanyi nti atebeka kubiri nti oyiso rotatinga muko kubazo baba mukube nyingi enyeno kibazi kuteka mu comfort zone obutakuba afenga totebyemu waddemu baboko zero course enaku zino asene kirungi cheina nti nepebe rotatinga basambi eina basambi aba machinga ne first 11 pa Lisandro Trossard bo muleta bachi ye musambi abantu enja ulo nene nyonga bwe kyalinga ko ba Fabio Vieira nti balinga basambi bato balokonga samba ostegede nti at least bwe option ya substitute oba okrotating a team eri e bit okay kati baina guwangulira dala oyo mujjo manyeti mu mojewo nti bona abo oli wakudingana mu second leg tagenda kukutula nnyo kuba obugenze kwawe ekirala bwe wangula omupiira ogusooka convincingly ekirungi kyagwe ekigulimu okimanyi
ngamba anti Aston Villa gozaako akyayina ebibalo bye ebyokukiika kyagugula klabu ya mayapa kuna kyakulukya Patrick nawo namuddamu nnya yuna emra yumu kwa tende sabalungi wanenalungi kilomupiro kati byombio birowooza muko kitegeza gwosoko kusamba ogwa Champions League mukuwe convincing ile guleme kusiga suspicious ntiemu zero aa okusiga kukuwa byo mutwe soko jogu no gukutulo manyeti ke mukubye satu taiza kozi jamu ngenze kwa Allianz Arena kati yo concentrating eti ogendo kusamba Aston Villa ku weekend ku ruwo mukaga nga toyina nnyo kikwela likiriza ate kuumuza basati ate ogenda Germany kwa Allianz Arena aa ogwa stolifiro guleta anga fine bona no bayungula anga balamu obo mukubye muziro guyagala bonero busatu ogendo kuda mu return leg ngeno sigaddo kya kuatiride mu ligi y'Bungereza tunasula ogende neryo jomu musajja kati ofuna kalembereza kamipire milalange satu eja champion eja premier nga tonadda mu Champions League ku semi final jobo ogenze chikuwo obuwerero eno bana abasambazi F in fact advantage club ya kubagala ekikopo Man City Madrid namba kizi ajagulira ewaka okirabye atenga ovune butandiso muso mbu abasambi balwala abamu bakulidde ba Kevin De Bruyne n'okusezo zibatawanya basamba n'obuvune abamu akaka bakake bakawol kabachali balwadde tomanya bana alwalira mu Champions League ngo yakakujja mu Madrid kwa gwe defending champion so factors weziri ezinzo okutandika okunafuya mu opponent bano Liverpool yalinga ali mu line yemu ne Arsenal nti yali ku Europa yokayo kama Europa na waka mu Premier ebikopo ebisinga yabivuda awo bali obagala okubanga betu ali era be bali ku kimeza betu ala ababiri bwe bati Manchester wadu we mikisa joku mudi nyakagene na nasikatira muko. Neba nubayino kubanga betu wala. Lua kuwa muku wetu waloko. Ate Liverpool, ate chilala chainzo kubanga chankizo muko. Aba nina basinga hapa mazeyo. Bwavuganya. Na ate na nechidamu nechigama anti Premier League. Taliko mune na mutono. Wene gula bango mutono ajakuko zama lidia kubo mupiro mulamba. Kuba Arsenal. Mupiro gwasa tumuo musamfuo gwa ligi. Ogudiri ogusemba yu waina mukilabu ya Manchester United. In fact, wale kwa nechelu sibaji amu inatibana musamba. So, olaba. Fixtures asobolo ziku atobu lungi na ata zilu zinga. Buwabata ina pressure. Bukuba ntiruo genze kubulayo musajja mkuu muandu ile dala. Osigaro guwa wakanga buligo samba. Oyungu ya dala timu yo samba anga final. Timulibi akutere kabasambi wa dokuwa umoza. Ase na uweri. E inabi yeko zebi yongero kujibu omukisa. Na hati wachalue labia ino provingo. Manchi wanga kola sente. Bucha ngo yaya narumo kuateka kadeke sente. Notuba noka kuata koko. Boka kuata. Obuzi wosoko kufuna. Ntikofu nye kumilioni ye sente. Ofuko tiyo kubeira muleve vera ne milioni bulikade. Jisa stika. Olorutalo. Ngabulikade mbozi zonyumia zitambulia mu milioni. Tose wansi. Okutuka yo chizibu. Ne kutuka yo atene wakubanja binji okusiga lango zimente ina. Asene tuo sao wozi abilani wakiri kuruno improvise nyo elanzi na chiba gamba nti asene uchajiraba nti waki tuja tukane mipira nga kachikupa nga tena chita tuao eja kuwe chali wawe nekara kijja kuba kikulu nnyo jeri okulaba nga tensonga zitambula bulungi mu nteekateeka eyo so twakijja tukubyemu koye eyo ebadde kulambula ddala Arsenal kubyekoze esobolya ddala okusigala nga ekwatidde ne wangula ekikopo osobola okuwendowooza yogwenga bw'okiraba muyobo endowooza y'obuwaguzi endowooza y'endaba y'ebintu endowooza y'obumanyi tujja kubyaniriza ku mukutu gwaffe ogwa YouTube CBS FM UG official channel tujja kwaniza ne ku Facebook CBS FM UG na tujja kubangera twaliza
Nze Kanakulya, Rajab Bogere, Berani Samson Seka, Sports Kalaso program, kumikutu jona kweri, ku TikTok, ku Instagram, ku X, ku Facebook, ku Twitter, yonabirangato tununyako, sharinga, likinga, commentinga, ate chikuru kya byonna oberenga ate osubscribinga. Tube yanzanga bulijjo, awangale sebofu bwango.